Wankaji smolo silenda mbele antuse bananga abazadde mukendeze kubukambwe mukendeze ddala kubukambwe omwami ogwe mulaba yasso omwana we yamutidde ky'omwana yagenze okuteeka music ku memory card n'akoma we wakasa wa mukago ogwe kiro bananga abazadde tukitegeera nti nno omuzadde waliwo bwokera ng'olina depression ya sent ekyananga kyewunza omwana ng'akola ebintu ebitategerekeka naye nkwegayiridde mufugo obusungu bwammwe waliwo abazadde wano ng'ayinza okuwuzuumiza ekifula sika nekikubongola omutwe ekisepiki Banange mufugo obusungu kyofula bansiiba ngamba banange abaana bano bw'abakubeera ke ennyongo owuliro olina obusungu kuba tulina abantu nga naturally bali very short tempered bakube mu kisulo ate bwe bakomawo mu holiday kati laba omwami oyo yasso omwana we mbu yagenze mbu nga n'agamba mbu yabadde takitegeera ogenda kunnyonnyola ani ng'omwana omaze okumutta bw'otyo bannange bantu bange mufugo obusungu mugambe nti ye ate munnange abaana baffe banyiiza kati weebuuza omwana saa mukaga aba avaawa omwana ow'obuwala n'olowooza ebintu nga mutwalo olina stress zo osiibye bakugadde kesisa ebintu ebiwambi buli kimu ne ssente toyina ng'omwana omukwata depression nga yonna ogiteeka ku mwana bannange abazadde mbadde nsaba mufugo obusungu mufugire ddala obusungu kubanga abaana bano osobola okumutta ngambe nti ye